Zarango, bege mere. Ataba no. Ha? Mugende ke wamu. Mugende muzanyire ke wamu. Muzanyo guwende. Mugende muzanyire wamu. Wemuna wanga tufumbie nyama. Wemutu. Gojole mule dobu butu. Wemuna wanga tufumbie kachere. Ye mwela. Zarango nyama yange. Jango bege reno msengi chambi. Jango bege. Onekira mwe yifimeka. Wabinda wabina. Ebi, ebi achi. Ebi nyama. Genda. Ugende ke wamwe. Kujango begire no mchisenge. Aba abana roza bana agenda. Abana kasabala bya kunyama teri kugenda. Jangwe no. Eh, jangwe no mchisenge ojibege. Omalo kulyo oyoze ebintu ngabatunula. Gwe waganyo genda. Wali kali. Muzunga muli muzunga mulinga abenjala. Ewo meteri jangu. Ewo meteri me. Genda oyi genda oli. Bisa jangwe no zaram. Jangu, jangu begere no mchisenge mkulinzi. Jaja. Jaja. Chichi. Mpita nge ya abise, doli musiru. Jaja, mbele jaga wapu ni ambako wa. Nina, nina kwa shone nene. Waka, mkwala saa wazini. Wanso bele. Jaja, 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 olowooza ki? Simanya ati nkubuuzizi. Golowooza ki? Abiri mu nnya. Oba ataano? Ataano. Jajja. Jajja. Nekirala mbagambye mbuhaumene. Mbunno. What is science? Banno bakola waka tebabimbuuza. Tokamanya. Erinnya lyange. Tolimanyi? Nzani. Nzani. Jajja nafuka. Teka uu. Kati wabade na ito chima yura wanzi nchima njizo mkati. Nika no jajja. Kano kika sembari. Muno huwe devantu. Ya? Yeah? Huwe devantu. Na muandu musoke. Na muandu le ya figa hey. Wajisagazi. Na muandu musoke. Ono wajisagazi. Nda oeda kuja bando babi ogeda au. Gobo teka uu. Na muandu wani. Musoke. Evi ntuwe nyangu kari obuntu obuto ninyo webuti. Jajja nenga bitofu. Obuntu obuto no. Obuntu obutono nebukulema nojja nobubuza nza abumanyi olabanze mukuwadde mbumanyi mbumanyi echt panya ngoli leta ripoti nga toise bwe wofuna omusajja gamba bino ebigambo tomukola ki tomukyawa tokola ki kamutere mkana akayimba kono mwana mulenzi wana bayimba bayimba runo omutima gunkwase love you nji tikinze biru nji sirinze kirizo mukwano baby tukumeki wendo winkole binkole nja kuyimbo sukari ya weddewo sukari ya kozechi eruna asigaddewo wetumukuwa olukumutwe mkomoyo wali gomweru gwe omununira ko ne mazi gwe agenda kugwa ngena tola ko wange ngena tola ko wange asigaddewo bujo mujike mwemu obulira ejike mwemu zira mne mukusanga go munywa yakumendegira ojja kunkola ki ngena ndole ko wange Abana wawa no mutinda. Putono na mulekali wati. Ngakobeno. Neka tikenvude obuvi. Je suis un peu plus grand.
kitaawo wanajja wano ayitawo buyisi tagula butu kadomola temuli kaako ono asigaddemu ngenda mukozesa temugenda mumulyako. Soma. Soma. 1+2. Nagamba wimba odesenga waka wuyo gira mluganda kwe. Neja, emu gata kubi. Wacho kubala kwa kuluma. Emu koreche? Gata kubi. Emu gata kubi ito chimanyi? Kwa te emu webati, ya ula kemu. Ya ula kemu, oba gata kubi. Meka, ufuna meka. Emu ya ula kemu, gata kubi, ufuna meka. Neja, sifu segende. Musiru, emu gata kemo wa yabuleko emu. Tozi maji. Teka wabili munya. Chiwali ike. Neja teno. Mbuno 3-2. Muruganda. Satu jako. Obache echo satu jako bili. Katigdile satu. Ojeko bili. Ogateko munana. Ziba meka. Ziba meka. Sima. Take out. Njakuba became sing on a bit. Njakuba now. Who got taco take a wana munana? Bando baby reading about some manga graves. Ovena miembe. Njakuba. But Jacon's Jacobit. Njakubi, the mamma was sim. Akutwale kampale wamu. Vira. Vira, pisika dobe marire. Fau! Mwana nogu mtuo wangu webuti nebumulema. Mwana mtuo wangu webuti. Simani. Mkuma ye mkubye. Ma. Chiche chinyuguga. Nachadde nkuba etonya. Mama ndabika amaziga mpisemu nkunkumudde ku buliri ze nafuka waabwe. Sina gwe nasuze naye ti abaddewa. Ngenda kukola ntya. Nesekerereko mama, ngenda kukola ntya nze. Mukamwana ngenda mugamba nti mnange Nazaro kuva we yazze wano yafuse ku buliri. Sikunkumulangako ku buliri kuno kacangamba. Nanga maziga mpisemu. Hey! Yeah!